Sammy owa the Mighty Family obulamu bugenda yeetaaga ssaala zammwe ampuliriza byonna tugenda kubeera nga tubitunulako mu ngeri emu. Njagala kutegeeza mukwano gwange gwe wenna ngoberera nti omukulu amanyiddwa nga Pastor Bujingo avuddeyo n'asekerera mwenna abagenda mu maaso n'okuba nga mumulumbagana ku social media ate nga ne General Kaindo Otafiire aswalidde ku muzikiti wali mu bayisiramu bw'ayogedde ebitakwatagana. Byonna tugenda kuba nga tubitunuulira n'amawulire amalala mangi. Eddie Kenzo bwina ayongedde okuvaayo ku Federation y'abayimbi ate ye gye yafudde mukwano gwange limited company. Kale byonna tugenda kuba nga tubitunuulirako mukwano gwange. Ky'olina okukola tambula nange osobole okuba nga obaako ebintu bingi byogenda maaso n'okuba nga otegeera mukwano gwange. Nzikiriza tutandike ne Sammy owa the Mighty Family mukwano gwange. Bannayuganda bannange bassebo ne bannyabuuka mbanjulire ba Alihila Holdings Uganda Limited bano bakafulu mu kuzimba amayumba agali ku mulembe, plumbing, electrical installation and general construction, biodigester septic tank and many more. Todda mu kukaaba nga ba Alihila Holdings Uganda Limited webali okukuyamba. Gwabeetaaze n'ayagala okumanya ebisingakaawo kuba ku namba z'essimu eziri awo. Ona abafere oyagala kuteera mazzi mu nnyumba yo oba masannyalaze kuba ku namba z'essimu eziri awo oba otusange ku ofiisi zaffe ezisangibwa ku Grand Imperial Hotel. Jjukira yeffe ba Alihira Holdings Uganda Limited. Have it all. Ebbanga libadde ddene. Akaseera kabadde kayiseewo oluvannyuma lw'okutegeera nti Sammy amawulire ge tugenda maaso n'okuba nga tufuna gatulaga nti Sammy yaweebwa obutwa. Tetuli sure naye ye kennyini omulwadde yatuwa amawulire gano atugamba nti nno yaweebwa obutwa era nga zaaba tolinga n'obulwadde buno okumala akaseera. Ampuliriza olunaku olwajja amawulire gayongedde okuba nga gafuluma nga galaga nti Sammy yatwaliddwa mu ICU. Twamulabako gye buvuddeko ng'ali ku byuma wabula tetwalowooza nti embeera oba oliawo eyinza okusajjuka okutuuka wonna oba mu kiseera kino weeri. Ampuliriza Sammy owa the Mighty Family gwe mubadde mulaba ku Facebook ng'akuba General Museveni A to Z musajja mukulu embeera mbi. Katuwulire ku munne bwe babeera kiki kyayogera ku mbeera z'obulwadde bwa Sammy mukwano gwange. Simanyi tusitwesige bwesizi Katonda naye Sammy ali mu mbeera mbi kati bamutusiza mu ddwaliro akongezi konna ku olw'eggulo. Wenjogera essaawa zo ntandaba na kudda ngulu kuba bamutaddeko n'amasannyalaze bamukoze buli kimu oba okitegeera. Tali mu mbeera nnungi. Mubeerewo nga muli aweera nga mukimanyi nti muganda waffe mulwadde nnyo ate kati obulwadde bususse ku level gye twali tusuubira simanyi okiwulira. So mwenna njagala mukimanye ali bubi nnyo nga gye nkomezza kubanga emabega kaawo azze nga bamuwa obujjanjabi n'atereramu ne bamuwa n'atereramu ne mwogera ne biki ne kati kiri wasi kyensobola okubagamba kiri wasi nnyo kiri wasi ddala mulwadde nnyo era mwenna abongera okusaba mutusabire musabire okanya Sammy. Bw'aba Sammy ekimuluma kati kyalwanirira nga yanywa butwanga bwe bumuluma kwe kulwanirira kitegeeza kyalwanirira tekinnaggwa. Nange nabo banaabumpa obutwa nenvaawo kyenwanira gumunaganda kyenjagala omanye tekinnaba kuggwa. Okay, muwulidde bulungi emboozi eyo mukwano gwange. Mu ngeri emu omukulu amanyiddwa nga General Kaindo Otafiire olunaku olwajjo yabaddeko ku masigidi emu. Munnange jjukira olunaku olw'eggulo yabadde Idi y'abannaffe abayisiraamu. Kakati General Kaindo Otafiire yayitiddeyo wabula oba kino tukiyite kuswala oba kiki yagenze n'adda mu ddiini y'abanne n'agibalaatiramu azze mu salaamu tagitegeera era abaana batandise okuba nga bamuwa levo. Ampuliriza njagala tusooke
tuwulirize ku bigambo bya General Kayindo Otafiire ng'ayogerako eri abayisiraamu adaya abasajja wano waliwo eyawandiise n'agamba naye mujooga nedda mujooga naye nga njagala munzikirize tusooke tuwulire omukulu amanyiddwa nga General Kayindo Otafiire nga ajabaatira mu bigambo bya banne just like that eddiini y'abanne ng'agifudde ekidiba omuugwa General Kayindo Otafiire katusooke tuwulire ku bigambo bino ate oba oliawo nkomewo tweyongereyo n'emboozi endala nga zonna nga bwe zigenda okuba nga zitambula wuuyo General Kayindo Otafiire wuuyo Kiza munabi Isa oba musiramu yogera ko Muhammadi ne Katonda omu so nange ndi musiramu salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh alaykum bowokiza munabi Isa Oh my goodness, tutambula ne Aji Ngabo ngono mulombi wadduwa mukwano gwange munoonyeeko asobole okuba ng'oba oliawo akuwonya ku bizibu ebyenjawulo awo nno tetujja kuba nga tulwawo njagala tutambule straight tugendeko mu mboozi ya Eddie Kenzo bannange kino ekintu tetumanyiwa gye kigenda koma oba kigenda komawa kigenda koma ddi awonze naawe kubanga bino ebintu bya federation amazima gali nti federation eno Mukama Katonda eka yamanyi nieno federation teriwo ku lwa bulungi bw'Abannayuganda oba bulungi bw'abayimbi okusinziira ku bintu bye ngenda okuzannyira wano nawe ojja kuvaayo ngambe Dala federation eno eri ku muyimbi oba eri ku biruubirirwa byabwe ng'abantu nga tetunaba kutuuka ku federation nzikiriza alien skin aina munnamawulire bwe yali ava e London omukyalo oyo wa Next Media abantu bangi bavuddeyo ne boogera ku nsonga eno ne bagamba nti alien skin yakola bubi empisa gye yayisamu munnamawulire wabula ate abalala ne bavayo ne bagamba already ogwo omukutu gubadde gumukuba nnyo kati tewali nsonga lwaki oba oliawo ampuliriza njagala tuulye ku birowoozo by'enjawulo ku ki alien skin kye yakola omukulu amanyiddwa nga Saimo annyonnyola engeri eno njagala tumuwulirizeeko katono then nzije tweyongereyo mikwano gyange katusooke tuwulire Saimo nzije tweyo Katonda abadde abawadde omukisa n'amaanyi ab'amawulire naye mugakozesezza mutya oba ontegeera Katonda abawadde omukisa muwa abalala omukisa mutandika okugabira ssente alina gwe muzannyira muziki atakuwadde tomwogerako bw'oba omusuubiramu ssente n'omukuba oba ontegeera ne mulowooza nti mmwe musobola okuzimba omuntu Katonda n'abaako gwali ese nga temwinaakuwadde nettaffaali bweriti nze nawe nali mbaddeko awamu nga muli banyiivu nnyo tugenda mulaga tugenda mukuba ne bagamba temusobola mukuba kubanga temwamuzimba kyemutazimbi temusobola kukikola kimenya He's not trying tagezaako kukakkanya mawulire n'agezaako kucekinga mawulire olunaku amawulire bwe mwava ku lolo yammwe ne mutandika okugenda ku opposition yaabwe be mukolako amawulire yali nsobi kyemulina okukola is to give an insight omuyimbi gw'otaakeera ku makya n'omuyita mu kuyimba tosobola kutandika kufuuka anko we oba kitegeera naye lwakuba nti naawe mbadde nga muceeki nga mmwe mwabazimba kati ne webeetula basigala babeetaga kati waliwo eyazze gwe mutaazimba ate nga akyabikola nnyo eyo ate nga mumwetaaga bayimbi bameka mwakateerayo live nga bava ku airport bameka mwagimuwadde kati akyabalabisa nnyo but anyway ekyo kiddayo kimu ate waliwo n'omulala ngambye nti nedda abantu bajja muko ebyakola okubanga azala b'amawulire kati audience y'abantu gye tulina eno essaawa zino mbi etya babaddewo nga balina bye baagala balemereddwa bammiddwa omukisa to practice their rights kyoba abantu batandise okuleeta abantu nga baalien skin kati n'abantu nga bakireva gye batandise okufuna omukisa kuba nabe bagala kutandika kuleeta bagala nakuwa kireva gye concert ate esobola n'okukola lwaki nti kakati ffe mwa mutulemye omutuganye okugezesa obuyinza bwaffe wano eyo katuveeyo kati balagire eno
indala tekisobola okuba ekyobusiru naye bakikoze ate nga tujja mala kyo kya busiru naye bakikoze ate mina kimujja bakula kubanga bo be bantu be balina numbers ate ono yatugamba nti amaanyi gali mu bantu ate abantu bajja ne bakuŋŋaanira wamu nga bakitegeeza baba b'amaanyi kakati kisobola okuba Pastor Bujingo simanyi ddi dwabuulira njiri mu kyaki ye simanyi ddi dwabuulira njiri mu kyaki ye wabula enjiri ye erabika ebiseera bye byonna ebisinga abimala ku kwogera ku bantu ne neebuuza ddala ddi lwasumba endiga njagala tuwulire ebigambo bya Pastor Bujingo bino bye yavuddeyo ate n'ayogera nze simanyi abantu abali mu kyaki ya Aji Bujingo mwaŋŋaanye okukozesa ekigambo ekyo naye nja kukikozesa olw'ensonga waliwo ebintu by'owulya mu butuufu nga tebijja tebinyuma n'ogamba oba waagwani oba kawaanyi ki kati munzikirize tuwulire ku bigambo bya Pastor Bujingo ng'ayogera ku mmwe abamulumbagana ku social media yavuddeyo naye n'abaddiza omuliro atakulekera tomulekera ennyanja mbu ekutta omira kakati katusooke tuwulire ebigambo bya Pastor Aloysius Bujingo pastor w'abantu okitegeere mumukuba naye nammwe ajja kuba naye Bujingo kale wuuyo bannangira obutagasa naye kati agamba ndi sigasa yaswala gye bali abagamba sigasa temubirabayo ku social media naye bwe mba sigasa ate oba onfaako ki abagamba sigasa ngasa nnyo gye balina okusinga bwenkugasa kuba bw'amala obiteeka ku social media ng'afuna bya viewers ajja ateekayo kitaawo alabe kubira mukama engalo ez'amaanyi oba amagezi gazi abagamba sigasa mbagasa nnyo n'okusinga bw'okirowooza ajja ateekayo kitaawe oba nnyina balinga abatalina gye basibuka nze kamere kaabwe neno lanchawa bwe era wagenda kuba wateekateeka afuneyo obuntu bwagattagattaawo naye afune ku mmere nganze bwenkoze munnange pastor nganze bwenkoze munnange pastor ate munnaye tukole ki ate oba afuuka kisekererwa wafuuka kyakuzannyisa abalala nga tetubakola bwe bati kyogamba bo tebamanyi byokola tebasobola bikola awo we neebuuliza ddi lwagenda ositiikingako ku nsonga za church ddaani okubeera mu katembo ono era zendiga kiki kye zoogerawo kiki kye zisuubira okukola eyo ye Uganda nno ze church zaffe ze tutambuliramu ampuliriza ebigambo biba tebinnaba kuggwaayo wabula njagala tusooke tubeeko kye tuwulira ekirala tusooke ku federation ya Eddie Kenzo oba mwana mulenzi amanyiddwa nga Alien Skin katumuyitirekokko Alien Skin alina kwe yabadde ng'apafominga alina ennyimba zeyazannye zesaagala kwogera njagala nzikuwe gwe kennyini naawe weewulirireko mukwano gwange ogambe Alien Skin kimenke yagamba ajja bafuukira kye baawalula mu butuufu akifuuka ono gaaya akuba Alien Skin njagala era tulabe ku lugendo lwa Alien Skin waliwo alulojja ng'olutabaalo ye Douglas Lwanga jjukira ono yategeka Papo Party kaakati nno okutwala Alien Skin bwe muba mulowooza byali byangu kansooke nkuwe omukulu amanyiddwa nga Douglas Lwanga otegeere nti Alien Skin okugenda tebyali byangu gayi ali principled nnyo nga bw'okiwulira kale katusooke tumale okumuwulirako Douglas Lwanga kiki kyayogera ku nsonga eno na lwaki Alien Skin oba oliawo yali agaanye okutambula nabo ogenda e London. They're like, what's going on? Agenda tagende. So early in the morning, I think that things are going to change. So our emu biri enokulaba tebichuka. So I call up the promoter in the UK. Ngamubuza, yo, what's going on? I thought Swina and a guy both on board. Chechkena maso ngamba, you know what? To try and handling at the back end, but since you're on ground, try and see what's going on, you know, or bring it to book. So I get so confused by that statement. So I pick up my phone.
First person I call Alien's manager. He's called Musa. But Musa didn't pick. Musa picking. So I call Abitex. Because Abitex, us as promoters, we have a body that takes us. It's called the National Promoters Association. So he's the president. So nemukubira, like, just to get magezi. Ankubira Abitex ngamba Abitex man chechigenda maso. Abenga ngamba dago mimbi no tagenda genda. Ali serious. When Abitex told me that, I freaked out. This is like, because we are all supposed to leave on Thursday. This is about 10 a.m. in the morning. The day you're supposed to... It's just a few hours. Exactly. You have to book a ticket. You have to, everything. You guys had the tickets already by that time? You were supposed to even have left a day before. You guys had told us he's setting off at night. Exactly. Then at 10 p.m. he was supposed to leave with Mercy. Both missed their flights. Okay. Hot soup. So I engage Abitex. I ask him on a blood soko mbuli ya church kena maso ngamba mano imbi ali serious ya jeko ne simu ya chirinze tagenda kuja. Get you joy. Hey bro. So anyway, Abitex ngamba, but anyway, can't try he used the word try. But Douglas, kwa option ibiri. Option is soccer if Alien allows. Option ebiri ani agoinzo gatawo. Just in case. Just in case Alien takolachi taliwo. Meanwhile, that same time, they were all rumors and all that stuff. Actually, Joblix had issued an official communication. Uncle P is not going to be on the lineup because of some details. This stage again, right. But I also remember you guys had told us when we were on the show. You told us actually Palazzo was leaving that very night. He had his visa. He had his ticket. Hot soup. But let's start the show. Emboze chagenda maso, Reshef sosene. Katuchari out tuliku introduction, Emboze ya London version yange ya Alien ya million meka. Ya 10. Yange exclusive kwa London, Emboze side eri omukulu ya jitunze million 5 na side no version. Afunyeka ya off air we are blown away. Actually, Alien is right to sell his Mbozi at 5 million. It's really interesting. Because he saw the world in his own eyes, and everybody would think that he's gonna get excited because he saw this or that or that, but you're gonna be shocked that he's one guy that still prefers his home, his ghetto, than to stay in London or anywhere in this world. And all that stuff. Alien is he's one of a kind. Yeah, he's one of original. He's real. Okay, njagala kubeebazaako mwenna b'entambula nammwe mwebale nnyo mikwano gyange mwebale nnyo mwebalire ddala okuba nga mutambula ne DPTV Uganda. Of course bingi bye tugenda mu maaso n'okuba nga tunoonya okuba nga tubatuusaako. Kyova olaba mbeebaza obutakoowa nti banaye mwebale nnyo mwebalire ddala. Kyemukola kyamaanyi nnyo, simanyi nawe nnyinza kigeraageranya. Kakati omukulu amanyiddwa nga Ssemujjuŋŋanda avuddeyo bw'atyo nawa mwami Museveni amagezi era agamba nti mwami Museveni si mubbi mulwadde. Ono ye si mubbi mulwadde. Ssemujjuŋŋanda agamba nti eggwanga lino bwe lirivaamu Museveni eddembe lijja kubaawo. Ne bwe linaaba nga likyalimu mwami Museveni ennaku egenda tuyonka butaaba. Simanyi gwe kikyolowooza, simanyi kikyogamba, ddala kituufu kyayogera kituufu. Kale, njagala naawe tuveewo mukwano gwange tweyongereyo. Olunaku olwajjo njagala kutegeeza nti omulangira Kasimu Nakibinge yavuddeyo n'ayogera n'agamba nti oba oli awo gavumenti erekerawo okubeera ng'ebateekako bambega. Era yagambye mutusindikira bambega mu jjuma batubege bigambo ebiva mu Qur'ani. Nzikiriza nkuwe omulangira Kasimu Nakibinge ku nsonga eno ate nayo ogiwulireko mukwano gwange osobole okubeera otambule wamu n'okumanya.
abantu byenjogera mu kyama ate ne bw'onojja wano n'otukabaka maabo kuba TV kweziri biba byatuuseeyo dda kale tubaaniriza naye nga nobala omulimu gw'omukola naye obuzibu bwonna ate kujeeteka ate nakulinda musiraamu ng'asaala ali ku sujudu noyagala awulire byaloopa ewa Mukama Katonda ebintu bikwatako yahe muleke ayogere byonna oba oli awo yeebaza na mirimu gye mukola naye bannaffe tubeebaza nnyo omulimu ogwe mukola senga mugongera mukulaba ebyobukesi mu bantu abatemulwa ababbibwa abali mu ebyo nga mubakwata tebannaba kubakola ebyo ebivve mwebale nnyo wakulu antum bikhairi oyo ye mulangira Kasimu Nakibinge jjajja w'Obuyisiraamu nga yeemulugunya ku bwambega obusukkiridde babakolako obwambega nti ne bw'aba akutamye ku musaalo wabaawo akutama awulire kikyayogera yeyo ye Uganda bangi abamu tetwewuunyisa tetwewuunyisa nga tetunaba kubanga tweyongerayo mukwano gwange njagala kukujjukiza nti genda maaso n'okubanga owa video yaffe like mu ngeri yemu genda maaso n'okubanga ate osubscribinga bingi byenkyakutuusako bingi byenkyayagala omanye era nga ojja kubanga obimanya mukulikeyo olunaku olwajjo ku Idi mu konsati ya Maulana and Rain gye bayise omusoyisoyi yabadde y'amaanyi nnyo naye ng'abaana bo bakyawa level TV za wano mu Uganda ku nsonga za Alien Skin akutte wansi ne waggulu katufuneko ku bigambo bino katono nnyo then era nzije tweyongereyo mukwano gwange bingi byogenda okubanga owulira bingi nnyo kamala buli muyimbi abadde atya bulediyo obwo bupulizenta nga butya bumusabula nga busabula buli omu bulinyiridde ebitone by'abaana ne bubiteeka wansi wallahi ng'omuyimbi bamukuba leero enkya najja n'akasente yeegule musajja wattu balekerawo okumusabula naye era abuwaayo kasente bumusirisaamu wiiki nga bumuddamu kati ssaawa zino amawulire tegakyali waabwe amawulire gali eno bwe tukugaana ensebe ekugaanye bwe tukukkiriza ensebe ekukkiririza kati bujja bwefumba ku Alien Skin bukajja ne kamera byebiki kodi eri mukajja kazunga ne bukamera ako ka TV kammwe ke kakyasinze okusuula abaana ebitone by'abaana ne buli bukasuku buddembe bweyita simanya bweddembe FM kati ssaawa zino teriyo mawulire kati bwe mutayogera ku Alien Skin kiki mugenda okwogerako kitunde ani aliko eggulire kali mugenda kutugamba ki ku bu-TV bwammwe nga Alien Skin te sigwe mutaddeko kiki tugenda olaba temuyina kontenti mwe bisiraani mmwe mulinyiridde ebitone by'abaana abaana bangi ababadde ne talenti ne muzikuba ne muziteeka wansi wallahi ne mugenda mu promoting abantu banyama etaliiko gumba simanyi omunyama etaliiko gumba abatali nga mutuufu n'omuziki mutono nnyo ne mubafuula ab'amaanyi kati ssaawa zino omuziki guli ku City Danger amawulire gali ku City Danger bw'otayogera ku Kyagulanyi oyogera ku City Danger TV zammwe zijja kudda mufunako ku ba viewers nga mwogera positively eri abantu abali positive okay bye bigenda maaso internet yondalu ekyo kyoba omanya Alien Skin kyonna kiyajjiddemu Mukama Katonda y'amanyi talumbibwa abaana bakulumba mu fululizo bakuba 1 2 right left center ye Alien Skin njagala kubeebaza nnyo bentambudde nammwe nsaba Mukama Katonda omulungi ow'ekisa mukwano gwange no katusooke tukole emboozi ya Eddie Kenzo saagala kulekayo mboozi eno katukole emboozi ya Eddie Kenzo wa video yaffe like mu ngeri yemu genda maaso n'okubeera ng'osubscribinga mukwano gwange katukole emboozi ya Eddie Kenzo ndowooza gye mba nsembyayo ampuliriza ebigambo byo bikyali bizibu naddala ku federation fe abamu tetukyayagala kwogera ago ge mazima tetukyayagala kwogera ku federation y'abantu naye tujja kubawa abalala bye boogedde fe tuvaayo ne twogera ku federation bagamba mulaba federation ate bwe tugenda eno munnaye ku mirimu nga batugamba ne naawe wakubye nnyo kati weesanga
nga n'amazima galinga ge baagala okuzibira. Kakati njagala munzikirize tubeeko bubaka bwe tufuna ku federation eno kituyambeko era okutunula n'okulaba ennyo ddala federation ya ddala yabaffe. Federation eno gye twogerako ddala egenda kuyamba omuyimbi ddala really. Nze ndabanga Eddie Kenzo ate ke baagizizza mbw ate Edirisa Musuuza ate ne Shiba Kalungi kyokka bo beeyagala kiri yuga. Oba kakati abayimbi abakibuukira obubuukizi bali kuki oba babalaka ki? Tebamanyi kiddako babuukira bubuukizi. Njagala tufune emboozi eno njinoonyeza mu kompyuta embuze njinoonyeza mu kompyuta emboozi embuze naye nga nandyagadde njibaweeko musobole okuba nga nayo mugitegeera bulungi nnyo. Naye bw'eba ebuze ate wali buzibu tujja kugireka ngifunye katugiwulire. Bannange omuzungu yatukolera Eddie Kenzo. Nga tuwulidde ekirango kya Federation okubeera registered naye nja kutereezaamu nti without UMA naye without any association yonna wadde neeza Kenzo. Registration gye twakebeddeko gye twalabye mu search ya URSB ng'eraga kuliko Kenzo ne Shiba bokka. So naffe twakakirabo tukyagezaako kyetegereza kitegeeza ki tulabe ki ekiddako tukyebuuza ku bakulu tugenda kwebuuzaako ku ministry kubanga yebadde Ministry of Gender yebadde tuguidinga ne institutions eziddako awo. Twakirabye kubanga twalabye ffenna certificate ya Federation Kenzo gye yafulumiza ku WhatsApp oba ku social media. Then tukolamu search naffe okukakasa independently mu URSB ne tulaba nti erinnya eriyo lye bataddeyo mu URSB eririko amannya ge era siri erimu n'erino eryafulumidde mu certificate. Tuteebereza wayinza okubeerawo awo okujingirira naye nga tuteebereza kubanga walabanga ebintu bikwatagana oba olowooza ekimu kijingirire. Obviously tebasobola kubeera federation nga ya Kenzo ne Shiba bokka eyo tebeera federation. Kiwaawa baba bakikozeyo batyo bayinza okuba bakigenderedde nti basooke bakwate erinnya bamala odikwata then batuddire oba baddire associations ez'enjawulo balabe engeri ki bye bakitambuza. Naye ffe tukimanyi nti kubanga gavumenti ebadde kiinamu omukono era nabo bennyini bajja tutegeeza era ne tuba tugenda mu maaso tujja kwebuuza ku Ministry of Gender. Ekyo kyo kiri mu glass nti mulimuko omukono kubanga okukaanya tetwakukaanya twabadde tukyalina entuula gye tubadde tulina okufuna esembayo tukaanye tulyoke tugende tuwandiise. Tetutidde wadde kubanga gye kiggweera oba gavumenti oba mukono music industry etambulira ku bantu etambulira ku members baffe. Tosobola kugenda kutuula mu factory n'okulaba abayimbi era olina kudda mu bayimbi era fe abayimbi. So UMA tetweralikiridde because UMA ye biggest association y'aba musicians mu Uganda era n'omuntu yenna alina kyalina okukola alina okutandikira ku UMA. Kyetuyinza okugamba abakulu abali mu federation nti waliwo enkola ezibadde zitambula ezenkola ezateekebwawo emikutu egy'enjawulo oba ebitundutundu ebitambuza eggwanga ebyenjawulo ng'otaddeko gavumenti ng'otaddeko ba stakeholders ab'enjawulo ng'otaddeko eno gye wandiise value chain nga mu music industry mulimu bayimba mulimu abakuba ebigoma mulimu baproducer bonna obeetaaga toyinza kubeeraawo n'osuubira nti gwe nga kinoomu osobola okutambuza ekintu kyonna. Omukulu Henry Kyalimpa twamumiitize mu negotiations zino ezibadde zigenda mu maaso. Henry Kyalimpa munnamateeka era mukozi wa Operation Wealth Creation. Tuyinza kirowoozaako naye nga womanyi ekintu kyonna oluusi bwe kirema ate nga kiremesa ebintu awo tuba tusobola okutuukayo. Bamemba baffe abali mu federation oba abeegasse ku side eri tulowooza ebimu baba wabyamu mu ntegeera y'ebintu bino babitegeera mu bukyamu. Entegeera entuufu yali nti associations ezikola federation era entegeera tekiwukanga. Okay, ensonga bwetyo bweri gwe munnayuganda ogamba otya njagala onzikirize nkome wano nsaba Mukama Katonda omulungi ow'ekisa atakuumira mpeera abankuumire. Muwe video yaffe like musubscribinge mubeere bulungi mweraba.
na Uganda bannange basebo ne bannyabuuka mbanjulire ba Alihila Holdings Uganda Limited bano bakafulu mu kuzimba mayumba agali ku mulembe, plumbing, electrical installation and general construction, biodigester septic tank and many more. Todda mu kukaaba nga ba Alihila Holdings Uganda Limited webali okukuyamba. Wabeetaaze n'ayagala okumanya ebisinga kaawo kuba ku namba z'essimu eziri awo. Onaabafere oyagala kuteera mazzi mu nnyumba yo oba masannyalaze, kuba ku namba z'essimu eziri awo oba otusange ku ofiisi zaffe ezisangibwa ku Grand Imperial Hotel. Jjukira ye ffe ba Alihila Holdings Uganda Limited. Have it all.